eno yesawa yaffe eya program Kaluma Nywera. Tutunuulira amawulire okwetooloola ensi yonna ne tunoonya Kaluma Nywera wa waavudde. Okay, butereevu omulungi aliko Impact FM radio Lwansa Mayinja nkwaniriza wasibyeta ssebo osibyeta nnyabo nate tuli ffenna budde bwa program Kaluma Nywera nga bulijjo omulangira Kalemage gange. Program eno etwogera ku bintu bigenda maaso mu nsi tuwangaalira ate tuva tugenda maaso toba Kaluma Nywera waava era ku nsonga ezitali zimu. Olw'ensonga eyo kaya nate tubenga tutandikira wano munaffe tubenga tusimbula nsooka n'amawulire ag'enjawulo agatambudde agabadde gakutte getugaa tino you know what gano gankizo mwago agabaddewo olunaku lwonna. Nja kutandikawo mu ggwanga erimayiddwanga erya Burkina Faso ekiri omunaffe atuliriza eggwanga ne livuddeyo ne ligamba ati ekimala era ligobye abakungu ba Bufalansa basatu balambirira nagali mufulume mu ggwanga lino kubanga byemukola ebyaddala birabika munete bijja kuba bituyamba. Akati bagambye ndi bana bakungu babatadde ku kibayita persona nani granta tebakkirizibwa mu ggwanga lino era babawadde essaawa 8 zokka nga maze okuba nti bagenda. Era tuwogerera munnaffe nooti yafulumiziddwa yafulumya olunaku lwakubiri eneesindikibwa ku French Embassy ng'ebagamba nti nno mu ssaawa 8 mubere nga mwamuse. So olunaku lwaleero tubasobola okuba ndi munenge bakoze ekibasibeeko ebintu byabwe okusinza ku ministry y'ensonga z'amawanga ag'obunda mu ggwanga erimayiddwanga erya Burkina Faso. Kakati jjukira nti oluvannyuma lw'okujja ku buyinza ng'ennaku z'omwezi mwezi gwali gwa mwenda omwaka 2022 mu okuwawamba gavumenti okwaliwo abasirikale bano awamba gavumenti baadde bavuddeyo munnaffe nga beewala nnyo okusembeza abasajja no bakyeruppe abazungu naddala Bafalansa. Era jjukira nti Bufalansa eno yafuga eggwanga erya Burkina Faso okuva mu mwaka 1996 bwatyo nga bajje bakikola. Kakati era jjukira ne military accord yasazibwamu wakati mwaka 1961 mugumu. Kati ambassador wa Bufalansa mu ggwanga lino erimayiddwanga erya bannaffe aba Burkina Faso yavuddeyo naga nti oluvannyuma lw'okuba nti numange wabayo kibayita okumwamula ku gavumenti mu 2022 yagamba nti tajja kudda nga ate munanga akola ki addeeno naye nga babaye kakirabika agenda kuba nga akomawo abemuninga atwala abantu be. So mu December ng'ennaku z'omwezi lumu kinyajjukirwa nti waliwo bakungu bana aba Bufalansa bakwatibwa era mu kwatibwa ne bateekwa mu kooti ne basabibwa omusango era ne basibibwa mu kibuga Wagadugu okusema munaffe ku mawulire agava mu Bufalansa. Bo abakungu ba Burkina Faso bava ne bagamba nti nno bambega baabwe bakirabye nti bano abamu kwa bakwatibwa bali ba IT support staff abakola ku mebika imagezi nga kireka ati n'ekintu kyabwe kyebika mune kyayi kinene nnyo nga bali ng'abakesi era bagamba bano abana ne bateeka mu nnyumba oba kibayite house arrest ne basibira mu nnyumba okusaba ku munaffe aby'okwerinda mu ggwanga lya Burkina Faso. Mu December 2022 ekibuga Wagadugu ba Burkina Faso nabo ne bagoba era abakungu abatuuze babiri aba Bufalansa nga kigamba nti no bano baali bagenda mu maaso nga kigamba nti baali batunda ebyama ebweru ebikwata ku ggwanga erimayiddwanga erya Burkina Faso. So jjukira Bufalansa eno ebadde evuddeyo ng'egamba nti nno ekyagireeta eno oba ekyagikomyawo mawanga gana ga West Africa kulaba nti balwanyisa obutujju naye ng'ate ekyembi ekiriwo era balina missions ez'enjawulo mu Burkina Faso ne Mali naye zonna kati tuwogerera baazijjeeyo era nga n'endala kati banasobola okuba nti bava mu ggwanga erimayiddwanga erya Niger. Zonna ensi 3 zetwogerako abasajja bavayo ne bagamba mukwata mundu ne bawamba gavumenti munange ezaaliko nga bagamba nti no gavumenti zino zaali kugamba ziyitiridde okukolagana n'abakyeruppe bano nga bo babba bubbi tera kibayambako kibagatta ku ggwanga oba ku mawanga gaabwe gano. So twogerera Burkina Faso of course yatandika okubanga yo mukwano n'enkolagana ne Bufalansa nga babisazaamu era ne bataka okuba ni bakolagana eggwanga erimayiddwanga erya Russia mu mbeera bwetyo. So Mali wamu ne Niger nabo bennyini baade bawanyisiga bawaŋŋana amagezi ebaga nti ekiri kitya ne bagenda mu maaso munenge bawaŋŋana amagezi mu mbeera bwetyo. So ge mawulire munange agali eyo ku sayidi eyo gwe munange aliko Impact FM radio Lwasa Mayinja. Kale nkujjeyo nate munange atuuliriza katuddukeko ko nate mu ggwanga erimayiddwanga erya Senegal ekiri mu Senegal munange atuuliriza
jukira nti no lyakoze amawulire kyali mawulire mayitirivu nnyo eggwanga erikyalisinze kati wetwogerera okuba nti nda president yakasooka okuba nti alondebwa yakasemba okuba nti alondebwa omwana musayi muto nge bamugamba kuba emyaka 84 egy'obukulu kakati wetwogerako muganda nga tuwuliriza omusajja yabadde mu kkomera n'akola ebyafaayo wamu ne prime minister we ne bava mu kkomera kati obudde netwogerera munange nga mukulembeze wa ggwanga ddamba erya Senegal. President omupya owa Senegal amayiddwa nga Bassirou Diomaye Faye olunaku olwaleero munnaffe akoze nate awubyeko olubu lw'ekigere n'agayako mu nsi ebaliraanye nga kyebagenda nti no that olukyalo lwe olusoose wabweru w'eggwanga lino ng'agenda mu Mauritania. Era muganda nga atuuliriza okusinza ku mawulire gavuddeeyo mu bwa president ku nsi zino zombiriri kigamba nti noono mu kukyalako eyo bagakuba bogerezeganyuko nabo balabe biki ebanyiga nga bo ensi ebbiri eziba mu West Africa biki ebagatta okuba nti munange bagattaawo okuba nti munange ensi ebangwira. Era kigambibwa nti bano of course balina okuba nti boogerako ekimu ku ekyo kyekyalina kyo gas gwe balina okuba nti bakozesa bombi ng'ensi zino okuba nti basuubulaganayo batyo okulaba nti munange ebyaddala kubaga nti no Mauritania eno erina kyebayita erina company eza hydrocarbons ezikola gas ono muyitirivu nnyo nnyini ddala ate era waliwo ne company emayiddwa nga eya Petrosen eri Mauritania eno era nga munange ebintu byekola ebyo kati baga nti no gas ono gwe balina okuba nti bakola ensi zino zombiriri zibadde zikozesa nnyo okulaba nti no munange bakulaakulana mu mbeera bwetyo kati ensonga lwaki munange ebimu ku ebyo ebyatte president okuba munange akyalako eno mu ggwanga lino ery'okumulirwano nekira munange maybe ekibagatta balina ekyamafuta oba oil then ekyegasi nekigambye then nebyokuba nti no bonna bavuba so fishing sectors zibagatta bombi muno era etwogerera kiga nti no bano ensi zino zombiriri Senegal ne Mauritania balina endagaano ekwatagana ku byobuvubi era ensi zino zibadde zikola ki zibadde zeewa obanga zisuubulagana mu ngeri ey'ebyennyanja. Ekigambibwa nti nno abakulu abavunaanyizibwa ku byobuvubi mu ggwanga lya Senegal bavaayo ne basaba president alabe nti ebyaddala aleetawo kye bayita enkwatagana ennungi ennyo wakati w'eggwanga erya Senegal n'eggwanga erya Mauritania babatuuse mu bintu by'okuvuba wabeerewo amateeka amalungi ennyo agabasobola okuba nti munange bakola emirimu atwale munange ataalinyiridde bonna ejjukira waliwo olutalo lwabalukawoko wakati w'omugo gumayiddwa nga Senegal ku mabbali g'omugo gumayiddwa nga Senegal nga luwo munange ekyakigenda maaso wakati w'ensi zino bbiri n'ambirira nga bali mukuba nti munange wali okusika omuguwa that is mu 2021 biseera ebyo kakati nno wali obadde okibaita okusika omuguwa okwo mu mbeera bwetyo kati wetwogerera efaye wanaava eyo kigamba nti nokunaku lw'omukaaga ajja kuba agendako ate mu the Gambia okulaba nti naye omunange babako beboogera jjukira the Gambia nga gitwogera ensi eyo eringa wolaba Kampala nti eri yeetooloddwa Wakiso kane Gambia eno yeetooloddwa Senegal kati munange kkiriza obagaana buli mbeera enena oba olina okuba nti bano obeetaaga okuba munange oyogerakoko nabo oba muteesa nabo oba mukolagana mu bintu by'obusuubuzi mu mbeera bwetyo. So tumagaze birungi byereere president ono ku bwa president bwe munange obukyali obutennyo okusemazinga Africa. Tugeze mu ggwanga limeddwa nga erya Ukraine munange oluvannyuma lwa America namwanga ag'enjawulo okutuula bukubirire ne batuza olukiiko olw'ebyokwerinda olumayiddwa nga UN Security Council nga boogera ku nsonga za Irani olwokuba nti Irani yalumba eggwanga erya Israeli n'erikasukira kye bayita missiles 300 birambirira. Olukiiko lwatuula bunnambiro amangu ddala ag'ekiro ku lunaku olwa Sunday. Munnange oluvannyuma okuba nga batudde president wa Ukraine amayiddwa nga Volodymyr Zelensky munange yavudde n'alaga ennyiike ng'emuli ku mutima etegwaga kuba nti gwabika n'agamba ne basajja mmwe ne bakazi mmwe lwaki musosola lwaki Isirayiri bwe kyalituuseeko mwadduse mangu nnyo olwokuba Irani ekikasukidde bu drone just ne mudduka mangu nnyo ne mugiyamba ne mutuuza olukuŋŋaana kye mutakolera Ukraine nga Russia egirumbye. Omusajja yagambye mu statement mu ddoboozi munange ekkambwe ery'ekitalo ng'agamba nti no the whole world saw that Israel was not alone in this defense. The threat in the sky was also being eliminated by its allies. N'agamba bannange ensi eno yalaba nti Isirayiri teyabadde yokayoka bane mu kwetaasa obwengula bwonna
bwageze maaso ne bukubibwa drone bazikuba nga bazikuba si Isiraeli ezikuba wabula nga abanywanyi ba Isiraeli bagenda maaso kwani munange bakola ki bakwa drones ezo ezirumbi Isiraeli. Nagamba, and when Ukraine says that its allies should not turn a blind eye to Russian missiles and drones, it means action is needed. Nagamba nti era eggwanga lya Ukraine livaayo ne ligamba nti no bannange temuziba maaso temutuna kyamuli nga tubayise mutuyambe ku missiles za Russia ne drones zonna kyetwetaaga kiri kimu kyokka kubako kyemukola anaye kyemukola ekyo kirabibwa ensi yonna nga kyemwakoze ku Isiraeli. Nagamba kibuzo kyangu nnyo bwe maso okuba nga akiddamu. Nagamba nti nebyaddala lwaki olutalo luba lwetaaga okuba nti ate abatemu lwenyigiramu nga mwakoze kuona mu Isiraeli. Naga polisi ino okubeerawo n'omuntu w'omusirusiru asobola nga akiraba. Naga ati no America ebyaddala yadduse bunnambiro okuba nti munange jja obanga eyamba Isiraeli. Ne lwaki temuyamba Ukraine nga muyamba Isiraeli mu mbeera bw'etyo. Yaga nti nno kyewuunyisa nnyo kubanga bwe kimu kibeera bwe kityo emyaka giyiseewo nga tubasaba mujje mutuyambe temwagala kuba mutuyamba. Kusonga za mwanga ageebunayira amayiddwa nga owa Ukraine gwenyogerako yavudde n'agamba nti neddala wabula kibayita direct involvement. Ukraine is begging for scraps. Saba buyambi eringa mune mujiwa bisigalira temujiwa bikola temujiwa bisigalira. Naga even if you cannot act the way you act in Israel, give us what we need and we will do the rest of the job. Newankubadde musobola kuba mukola mwakoledde Isiraeli kale mutuwe ebyetaagisa n'obuyambi ffe tutukize omulimu gwaffe tugumalirize. Wetwogerera bino Congress mu ggwanga erya America temanamala kubanga basalawo oba bawa Ukraine obuyambi oba nedda nga ne foreign minister w'eggwanga ery'abannaffaana Abangereza amayiddwa David Cameron yavudde nga akyasaba nnyo benti maybe America bawo buyambi munange Israeli Ukraine byetaaga akati embira munange bwetu wetambula. Ukraine kijidde nga kigamba nti nno UN Security National Council yatudde bulungi nnyo. Omwogezi waabwe amayiddwa nga John Kirby w'abannaffaana America yavuddeyo n'agamba nti nno US will not take on a combat role in Ukraine. Kitegeeza nti US oba eggwanga lya America tejja kwambala ligenda direct mu kuba nti munne balwana ku lwa Ukraine. N'agamba the different conflicts, different airspace, different threat picture watu bwe yagambye as if that explains it all. Naga nti nno ekisooka ennwana za njawulo obwengula bwa njawulo n'ekifaananyi okutiisatiisa kwa njawulo. So ensonga waki munange waliwo kibayitawo kyennyini ekyokusosola wera ekibagaye musajja mukulu akati baaba Zelensky naga ati nuna kuvu era byerabire tube tukyaliawo muganda ng'atuuliriza. Iran nevaayo newoninga ewoniza Isiraeli ebagambe nino temugezaako okwagala okukuba kyebayita nuclear sites zaffe bannange nga mwesaso kiba bakoze ku weekend muganda wange ekijja kuba lutalo bujjako mulugulide ku pata munnange ebyaddala olunaku lwaleero Revolutionary Guard General omukwaba bakulu ayisize ekirangiriro n'agamba nti no Isiraeli badde bawulira nti obudde bonna yavayo tegamba tejja kusirika bwe yakubanga ekuba kye bayita nuclear sites we bakolera ebyokulwanyisa ebyaka ebya nuclear. N'agamba nti nno if it strikes Iranian atomic sites then mbokoma okuba nti mukola singa mugezako ne mukuba we tukolera ebyokulwanyisa byaffe n'amasannyalaze gaffe aga nuclear olwokuba ni mwaga okwesasuza kye twabakola ku weekend kitegeeza mujjako mulugulidde ku pata. Wekijidde kino abakulembeze ab'ensi eza Bulaaya balimaze okuba nti bakkiriza okuddamu okuteeka envumbo ku ggwanga erya Iran n'ebyokulwanyisa bino bakola okuli drones n'ebyokulwanyisa bino ebyobulabe ebya nuclear. Era EU Council President amayiddwa nga Charles Michael yavuddeyo n'agamba nti nno envumbo zibazitako enkadde kati bazongeddeko ku kampani ezikola drones n'ezikola missiles. Naye ng'omusajja eyalabudde agambye singa kebatentala tebugenda mbu kubackinga down then kitegeeza obudde bwonna naffe tujja kuba tutandika. Naga this time around tetugenda kulinda nnaku 12 ng'ezaaliwo luli nedda wabula tugenda kuddamu
tuwa kusomolirawo singa mutukwatako tusomolirawo otugere maso munenga lwaka kati munange kyova oli antino kali ennaku zino ebimwe giri ebigambiri ku mimwa gy'abantu biri ntino oba sematalo owokusatu agenda kutandikira wano oba nedda otebuliza munafu atuwuliriza Kaluma Nywera avaawa wakati w'Abafirisuuti wamu n'Abayudaaya. Okyali mu program Kaluma Nywera. Okay, buterevu omulungi ali ku Impact FM radio yasemanja twali fenna program Kaluma Nywera. Tulimo kutunulira Kaluma Nywera wava ku nsonga ezitali zimu nenga of course twogera ku eggwanga erimaidwanga eri abanafano Abayudaaya yite Israeli neggwanga eri abanafu Abafirisuuti bayita ba Palestine. Akati muganda wange nagati okuva edda nedda ovo n'obuddo bwetunulira wano n'omanya munaye kigenda maaso mu nsi mwe tuwangaalira kyavaawa okutuuka we tuli kati akaseera kano kennyini. Munnange nno tumaze okkira emu ku ebyo abaana ba Isirayiri baakolanga emu ku ebyo byanyizanga Mukama Katonda n'abagabula mukono gw'abalabe. Naye nno ate munaffe ye kennyini n'agamba kino ng'erayira yakola endagaano ne bajjajjaabwe okuba nti balekerera nabo nabiranga sokuba nti abayamba. Kakati ekibuzo kiri nti nno ebyaddala ebigenda maaso olunaku lwaleero ino da Katonda ali mu kuba nti alwanirira bano abaana ba Isirayiri oba nedda. Yo why abaana ba Isirayiri betugamba nti no bano abaliwo ebyaddala oba nedda. Naga nti Kaluma Nywera ono ojja kitegeera mugana wange atuliriza bonamanya program eno ng'otegedde nti obaddala Isirayiri yetwogerako eriwo kati olunaku lwaleero yeyedde eri abaana ba Isirayiri betwogerako be bano kati obudde buno abakulemberwamu Prime Minister kati amaidwanga Benjamin Netanyahu oba wengamba nti oba kitegeeza wenakudiza akatambi emabega tumale okulaba tulabe kyonna mu ngeri zonna bibirikale geographically tulabe ebyaddala oba bano bebana betwogerako Abayisirayiri nti obana bana abali mu kwanti balwanagana nabo aba Hamas aba Palestine Abafirisuuti binyi betwogerako. Akati nomugana wange atuliriza twakoma tuweze okulaba abaana ba Isirayiri bano abasinga obungi ennyo jukira nti bali bamaze okuwandibwa waŋŋangusiddwa batwaliddwa ng'abasibe batwaliddwa eri mu Babiloni ne kabaka Nebukadduneeza okuba nti bakola n'anyaga buli kimu ekyali mu kye bayita that is mu Yerusalemi. Wajjukira Yerusalemi kyekyali ekibuga kabaka Dawudi kye yazimba n'akizimba era ne bakiyita ekibuga kya Dawudi era awo wali nga ekitebe ekikulu nnyo munange eky'obwakabaka buno mu kibuga Yerusalemi. Kakati nno awo we wali nga entabiro jukira Isirayiri eno yalegabanyiziddwamu olwedi nga maze okuba nti eyirukamu ebitundu bibiri nga Mukama Katonda bwe yamaze okuba nti akyogera. Ne tuwa ne Isirayiri eyalina ebika bibiri ku bika 12 ebaana ba Isirayiri twalinako ebika bibiri byokka ekya Yuda n'ekya Benjamin ne bakola obwakabaka obwo nga botuula mu Yerusalemi. Then ebika ate ebirala bino 10 ate munene nibeera byemaserengeti eno nga munange byo nabyo biri awo era nga bonna bwali bwakabaka buno obwa Yerusalemi. Jukira nti bwayulika luli bwali buli wamu ne katutuse kuleva egamba nti no what bagala okuba nti babuzaawo. Twalaba bannabbi ab'enjawulo, twalaba abakungu ab'enjawulo, twalaba bakabona ab'enjawulo Mukama Katonda beeyitangamu okulaba nti munange ensi eddawo basokuba munange nabo benyumiriza mu kintu kino. Era munange mu mbeera bwetyo tulaba Nekkemiya nga anyumya olugendo okuva eri gye yava okuba nti ajja mu Yerusalemi okuba nti munange bakwataganya okulaba nti no tempo gite yeekaalu eddawo okuba nti ezimbibwa bulungi nnyo omulundi ogwokubiri. Tempo yasooka yasaanyizibwawo this time around yasaanyizibwawo baani ebitwogerako aba Syria yasaanyizibwawo bitwogerako aba Babiloni ne bange eweddewo kati eyokubiri ezimbibwa. Eyokubiri bwe bezimbiddwa okusomezebwa kwali kw'amaanyi nnyo nnyini ddala ne muganda wange ku lasti ekati ate munange yamaze okuba nti ezimbibwa weeri bulungi nnyo nnyini ddala. Era munange omala ogizimba ne bayita abantu bonna okuba nti bakomawo nate abo bali badduse mu Yerusalemi abali batwaliddwa ng'abaddu abali balinga abasibe mu bitundu eby'enjawulo abali bagenze maaso nga bakola ki babundabunda batambule bagenze mune batandika okuba nti bakomawo n'abo abasinga obungi balijjukira nti bawasa aba bitwa bannamawanga nga bali mulimu bo n'ekiragiro kimaze okuba kituuka kubanga toba n'okulaba nga nate ekitabo kisomeddwa. Ekitabo kyasemebwa ekya Ezra omuwandiisi ate nga munamateeka ate nga musomesa yasoma ekitabo kya Musa eky'amateeka ekirambika abaana ba Isirayiri balina kutambula batya nabo ne bakkiriza okuba bakiteeka munange ekitiibwa okuba nti bakigoberera nga bakitegedde nti bayonoona ne banyiza Mukama Katonda kwe kufuula ettaka lyabwe b'ensi yaabwe ng'amatongo n'abagaba oba n'abagabira mu mukono gw'omulabe
kati bakitegeera ekyo baganino bakomawo nate ewaka. Munnaye mukoma ewaka kyekyaliwo awo. Abantu abangi baneka okuba babayita bakomewo, buli omu gye yagenda gyaddukira abeere nga akomawo, beere nga bazimba nate obwakabaka, mpozi n'abaana ba Isirayiri babeere nga beetoowaza mu maaso ga Mukama Katonda. Munnange awo mu biseera ebyo abakulu b'abantu bonna abamala okuba nti bakomawo ne babeera mu kye bayita Yerusalemi mu kibuga, era n'abantu abalala ne bakuba obululu ne bagamba nti nno kale Yerusalemi tukomyewo abantu batono. Jjukira bamaze okuba nti bayita mu kye bayita okulonda, census. Babala si kulonda bati kubala abantu bali bameka, abaana ba Isirayiri bali bameka, abagenda gye bagenda yonna mukomewo wano bababale. Woba oyina wowasa omukazi atali waawo munnamawanga mugobe, omwana muteeke ebbali. Balina okubala abantu balabe eddala, banazzawo batya kye bayita Yerusalemi. Munnange bateekao kye bayita okuba akalulu, ne bagamba nti nno omuntu omu ku buli bantu 10 aleetebwe abeere mu Yerusalemi, ekibuga ekitukuvu. Ne bagamba bali 9 basookera mu bibuga ebirala. Maze okutegeeza nti ebibuga ebyebitogerako biri bibuga ebirala byonna ebyali, for example, ebyali mu Yuda, Abayuda, waliwo ebyali Ababenjamini bye balina okuba bagendamu okwetolola Yerusalemi yenna, okwetolola Isirayiri yenna. Kati bakubye akalulu nagata listi ku buli muntu ku bantu 10 mugjeeko omu ajje mu Yerusalemi, ekibuga kiddewo. Munange awo abantu munaffe atuliza naye baza abasajja bonna abeeronda ku bwabwe okubeera mu Yerusalemi, kuba ajjukira mwalimu okukikuuma ekibuga, mwalimu okikulaakulanya, byonna bwe bityo. Kale obanga weesobodde okuba nti ogamba nti anze nvuddeyo kambeere mu kibuga kino, munange oba wewaddeyo nnyonyi ddala, sobola kulina okuba nga weebaza. Era abo be bakulu bagamba ab'essaza eryabeeranga mu Yerusalemi ng'essaza eryo n'ebibuga ebirala ebya Yuda, nembeera munange kubali bantu munange abalala, buli muntu munange mu butaka bwe n'ebibuga byabwe. Isirayiri, bakabona, Abaleevi, abaweereza b'omu yeekaalu n'abaana bonna b'abaddu bonna aba Sulemaani nabeera ababeera omwo bulungi nnyonyi ddala. Ne mu Yerusalemi kitegambibwa ne mubeera munnange abamu ku abo abaana ba Yuda n'abamu ku baana baani aba Benyamini. Ku baana ba Yuda mwalimu nga Ataya mutani wa Uziya, mutani wa Zekariya, n'abala bayitirivu nnyo abaalimu, ne baana ba Benyamini nabo baalimu. Era munange namba yali nnene nnyo nga bw'okiwulira, abamu basuka 2 abalunana bwe batyo mpola nga bajja abeeramu mu mbeera bw'etyo. Kubanga ekyo kyonawe kyaggwera bwe kityo, bagenda nti nno abantu ab'enjawulo bajje nga babeera mu bitundu ebyo. Munnange n'abantu abalala babeeranga mu bibuga wamu n'ebyalo ebirala, era abantu abamu bwegambye babeeranga mu bibuga n'ebyalo okumpi n'ennimiro zaabwe bwe basobola okuba nga munnaye bajja ekyokulya. Abamu ku baana ba Yuda ne babeera nga baga nti babeera mu kitu ekimanyiddwa nga Kirasulabu n'ebibuga byakyo, genda mu Dibooni n'ebibuga byakyo, genda mu Yekubuzeeri n'ebyalo byakyo, genda mu Yesuwa ne mu Molada. Bwe batyo bagenda babeera mu bitundu ebyenjawulo n'ebyalo byabyo ebibiriraanye, nga balina okuba ne babeera obulamu babutambuze bulungi, okubanga abali bawaŋŋangusiddwa kale bakomyewo ku butaka. Bakabona n'Abaleevi abakomawo Yerusalemi ne Zerubbaberi nabo munaffe atuliriza, kwaliko Mezaberi ne mutabani wa Seyulateri ne Yesuwa. Kiga tino nabo munaffe nabo balanga okuba nabo bafune babeera mu bitundu ebyo. Akati Nekkemiya muganda nga atuliriza, jjukira kino kikulembeddemuko. Awo bwe batukuza kye bayita bbugwe wa Yerusalemi, amaze okuzimbibwa, amaze otukuzibwa bulungi nnyo, ne banoonya Abaleevi mu bifo byabyo byonna bye byali. Nagano baleete Yerusalemi wano okukwata embaga ey'okutukuza n'essanyu. Era munange atuuza ne beebazanga bayimba nga balina munange ebitaasa n'entongoli nanga bazikubira waggulu, bali mu kuba nti beebaza. Bugwe amaze okuba nti munange ekibuga kitukusiddwa, bugwe atukuziddwa, amaze okuzimbibwa, kale bayise n'abantu abalala balina okuba nti babeeramu, bajje batukuze bakwate embaga eraga essanyu. Munange abaana kye baakola, bayimba ne bakuŋŋaana okuva ku lusenyi okwetolola munange kye bayita Yerusalemi ne mu byalo byonna ebyali byetolodde awo byonna ne bagira. Era ebyaddirira kyekyakuba nti n'ennimiro zonna ezaali ze baalingamu abayimbi bunnaffe baali bezimbidde kye bayita ensiisira okwetolola Yerusalemi, bonna ne bajja bulungi nnyo. Awo bakabona n'Abaleevi
ne betukuza era ne batukuza abantu bonna n'emiryango ne bbugwe ne bitukuza. Awo kigambibwa Yerusalemu gundi agamba Nekkemiya nti nno yayambusa abakulu ba Yuda ku bbugwe era n'ateekawo munnange n'ebibiina bibiri ebinene nnyo. Abeebaza ne batandika okuba ni munnaye batambula nga basimbye ennyiriri, ekimu nga kitambulira ku mukono ogwa ddyo ogwa bbugwe ku kkubo ebagamba ery'omulyango munnange ogw'obusa. N'oluvannyuma ne Kosaayi n'atambula munnaffe Kosaaya n'atambula n'ekitundu munnange ekirala ekyabannaffe abakulu aba Yuda. Kigamba munnaffe atuliza tiyali ya Yuda kyokka, wabula ne Azaliya, Ezera, Mesulaamu wamu ne Yuda ne Benyamini nabo ne bayo munnange saddaaka nnyingi nnyo munaye ku lunaku olwo, era ne basanyuka nnyo kuba Katonda ebyaddala yali munnange basanyusizza ng'essanyu lyayitirivu nnyo. Era n'abakazi wamu n'abaana abato nabo ne basanyuka muganda wange. Awo essanyu erya Yerusaalemi n'okuwulirwako munnaffe ne liwulirwa nga babeereyo ne bawulira nti Yerusaalemi kituufu basanyuse, muganda wange atuuliriza. Kati nno munnaffe awo ku lunaku olwo abasajja ne balondebwa okulabiriranga munnange enju ey'omuwanika ez'abawanika olw'ebiweebwayo munnange ebyasitulibwanga n'olw'ebibala munnange ebibereberye n'olw'ebitundu munnange eby'ekkumi. Naga nti nno balondeddwa okubikuŋŋaanyanga ng'ennimiro munnange ez'okubiga munnange bwe zaali, emigabo gyonna egyalagirwa bakabona n'abaleevi mu mateeka, kubanga Yuda kiga nno yasanyuka munnange olw'abakabona nabo n'abaleevi abaweereza. Era mu kaseera ako aganno bakwata munnange okuweereza Katonda waabwe n'okuweereza munnange okwetukuza kwennyini, abayimbi, abaggazi munnange ab'emiryango ne bakola munnange bino byonna ebyali birina nga bikolebwa ng'ekiragiro kya Dawudi bwe kyali n'ekya Sulemaani mutabani we. Era agamba Nekkemiya nti kubanga ku mirembe gya Dawudi ne Asafu edda ennyo wabangawo munnange omukulu w'abayimbi n'ennyimba ez'okutenderezangamu ne zebatendezanga n'okwebaza Katonda. Era Isirayiri yenna mu biro ebya Zerubbaberi n'embiro munnange ebya Nekkemiya ne bawa emigabo gy'abayimbi, abaggazi n'egyali byonna egyali girina okuba gigwanira ku lunaku nga bwe lwali nga bwe batambulanga. Era ne bategeka munnange n'egy'Abaleevi sako ate n'Abaleevi oliko munnange ejjawo gye batambulanga ne batabani baabwe bonna ne batabani ba Alooni. Munnange ku lunaku olwo kigambibwa ne basoma mu kitabo kya Musa abantu nga bawulira ne basangamu ekyawandiikibwa omwo mu nnyinnyini nga kigamba nti nno Abamoni n'Omuwowaabu obutayingiranga mu kkuŋŋaaniro lya Katonda emirembe gyonna, kubanga tebasisinkananga baana ba Isirayiri okubawa emmere wadde amazzi, naye ne bagulirira Balamu abakolimire. Era ne Katonda waffe n'afuula ekikolimo okuba ate omukisa. Nekkemiya yogera bw'atyo. Era onagati nawo olwatuuka abantu bwe baawulira etteeka eryo ne balyoka bavaayo nagokuba nti baawula okuva ku Isirayiri ekibiina kyonna ekyabannamawanga. Balina okweyawula bageti ekyokweyawula mu mawanga kyalimu mu kitabo kya Musa, munnaye okubasomera nga kituufu kyalimu ne bagamba balina okuba nti beeyawula. Era ebyo byonna nga tebinnaba kuba nti bibeerawo, Eriyasibu kabona eyalondebwa okuba munnange omukulu w'ebisenge eby'omu nnyumba ya Katonda waffe yali mukoddomi wa Tobiya. Era kiga nti nno yategekanga Tobiya oyo ekisenge yamutegekera munnange ekisenge ekinene ennyo nga kino alina okuba munne ng'abeeramu bw'atyo, era nga n'ebiweebe n'ebinawe byatyo ebyatambulanga n'ebintu ebimu eby'ekkumi saako eŋŋano saako omwenge saako amafuta Abaleevi baleetanga munnaffe atuuze bewawangayo olw'ekiragiro eky'abayimbi saako abaggazi munnange ab'emiryango gya yeekaalu bino ebyo ebyali era nga byasitulibwa ebyabakabona. Naye ebyo byonna okubangawo Nekkemiya agamba nze nga siri mu Yerusaalemi, kubanga mu mwaka ogwokusatu ogwo mwaka ogwa 32 gutwogerako ogwa kabaka amaliddwa nga Aluta Gizerugizigizi olwo kabaka yali wa Babilooni eri yagamba nti yali agenze eri kabaka n'agamba nti wayitawo ekiseera ne mmusaba kabaka n'anzikiriza nenzirayo e Yerusaalemi. Era n'agamba nti nno n'enjija e Yerusaalemi n'entegeera obubi Eriyasibu bwe yali amaze okuba nti akoze olwa Tobiya nga mutegekera ekisenge mu mpya ez'ennyumba ya Katonda.
n'agamba nti nno nekinnakuwaza nnyo nyiri ddala era kyenava nkasuka ebweru ebintu byonna munnange ebyali mu nnyumba ebya Tobiya okubijja mu kisenge. N'agamba nti nawo nendagira ne balongoosa ebisenge byonna era nenzizayo ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda n'ebiweebwe byonna eby'obutta n'omugavu. N'agamba nentegeera nga Abaleevi baali tebannaweebwa munenge migabo gyabwe era n'agamba nti nawo Abaleevi n'abayimbi abaakolanga omulimu nga baddukidde buli muntu yenna ku kyalo kye munnaffe atuuliriza. N'agamba nti nno awo nempakanya abakulu ne ŋŋamba nti nno kiki ekireeseza ennyumba ya Mukama Katonda. N'agamba ne mbakuŋŋaanya ne mbateeka mu kifo kyabwe n'okuba babeera. Awo Abayuda bonna ne baleeta ekitundu ekimu eky'ekkumi eky'eŋŋano n'omwenge n'amafuta mu mawanika. N'agamba Nekkemiya nti nenzisaawo abawanika ku mawanika ag'enjawulo, Seremiya kabona ne Zaddoki omuwandiisi ne ku Baleevi Pedaya ne Kanani. Naga ati no yaddaabiri yakola ki? Yebadde yaddaabiriranga mutani wa Zakuli. Yebaddiriranga bwe batyo ne mutabani wa Mataniya. Kubanga kiga nti no baalowoozebwanga okuba abeesigwa ennyo nyiri ddala. Era naga nti omulimu gwabwe gwali munnange kugabiranga baganda baabwe na kubalabiriranga. Era munnange Nekkemiya amala okwogera ebigera bye n'agamba nti nno onzijukiranga Ayi Katonda wange olw'ekigambo ekyo, so tosangulanga bikolwa byange ebirungi bye nakola ennyumba ya Katonda wange n'olw'emirimu gyange munnange egikolerwamu. Akati muganda nga atuuliriza Nekkemiya bw'ayogera bw'atyo. Era n'agamba nti mu biro ebyo nendaba mu Yuda abantu nga basoggola ku Sabbiiti mu ssogolero mu masogero ag'enjawulo era nga bayingiza ebyenywa era nga biteeka munaye ku ndogoyi zaabwe era n'omwenge n'emizabbibu n'ettiini n'emigugu egy'enjawulo eg'engeri zonna nga biyingizibwa munange mu Yerusalemi ku lunaku lwa Sabbiiti n'embalabula ku lunaku olwo obutatulirangako munange ebyokulya. Era nagano mwabeeramu n'abasajja ab'ettuulo abayingizanga munange ebyennyanja n'ebintu eby'engeri zonna. N'agamba nti nno babiyingizaamu babiguzanga abaana ba Yuda ne mu Yerusalemi ate ku Sabbiiti kwennyini. N'agamba nti nawo niryoka mpakanya abakungu bonna aba Yuda ne mbagamba nti nno kibi nnyo kino kye bakola n'okwonoona olunaku lwetyo olwa Sabbiiti lwaki mukikola? N'agamba nti bajjajjammwe si bwe baakolanga bwe batyo era Katonda waffe teyatuteekako obubi bonna ne mu kibuga kino teyakikolanga ekyo. N'agamba kati mmwe lwaki mukikola? Naga lwaki muleete munange obusungu bwa Katonda ku Isirayiri nga mwonoona Sabbiiti? Munange ayogera ki? Ayogera ku kyakutukuza oba okukuuma Sabbiiti nga Nekkemiya wamu kye lwagaiti n'amaanyi ge yateekangamu gonna. Naga nti olwatuuka ekizikiza bwe kyasooka okukwata enzigi za Yerusaalemi zonna Sabbiiti ng'eneebaawo enkya ng'eneebaako enkya. N'agamba nendagira okuggalawo enzigi zonna era nendagira obutaziggula okutuusa Sabbiiti lweribanga munange koze ki eweddeko. N'agamba nenteeka abamu ku baddu bange ku nzigi baleme munange okukkiriza omugugu n'ogumu gwonna mune ku lunaku lwa Sabbiiti okwali guyingira. N'agamba nti naawo abasuubuzi n'abatunzi b'ebintu ebyenjawulo byonna ne basula ebweru wa Yerusaalemi omulundi gumu oba ebiri wambe ekyo kimu nga ekyokubaswa bweru wa Yerusaalemi. N'agamba nendyoka mbeera omujulirwa eri abo bonna ne bagamba nti kiki ddala ekibasuuza okwetolola bbugwe? Bwe mulikola bwe mutyo nate ndibakwata. Bw'atyo bagambye. Era okuva ku lunaku olwo n'agamba nti nno ne batandika okuba ndi munange tebaddamu kuba nate kubanga basulaawo ku Sabbiiti. Era n'agamba Yeremiya nti nendagira Abaleevi okwetukuza era n'okujja munange okukuuma enzigi okutukuza olunaku lwa Sabbiiti. Era mune nagamba Mukama Katonda nti ozijukiranga munange Ayi Katonda kubanga na kino yagamba nti onsonyiwa munange n'okusaasira kwange kuli okungi nnyo okwenkanidde awo nkimanyi osaasira munange. Nekkemiya bw'atyo bw'agamba era kigamba munaffe atuuliriza mu biro ebyo. N'agamba nti no nendaba Abayudaaya abaali bawasiza abakazi ba Asudodi n'aba Amoni sako n'aba Mowaabu n'abaana baabwe munaffe atuuliriza nga n'ennimi ze boogera ebyaddala
teboogera nnimi za Luyudaaya nedda wabula boogera Luwasodooti. Era n'agamba nti nno baali tebayiga nnimi endala zonna endala ez'Abayudaaya wabula z'ennimi ez'abagwira ez'abamawanga. Era munnange n'agamba nti olwakiraba ekyo n'abawakanya, era n'agamba nti n'abakolimira, n'agamba nti n'akubako nako n'abamu tekuba kubakuba n'okubakuba n'akunyula n'ebiviri zaabwe era n'abalayiza. N'agamba nti nno abalayiza bwanyu bagamba nti nno temuwanga batamani bammwe bawala bammwe, so temutwaliranga batamani bammwe bawala bammwe, newankubadde mmwe bennyini temubawasanga. Bakuba ebirayiro nga yabakubisa ebirayiro ebyo. N'agamba nti nno Sulemaani kabaka wa Isirayiri teyeeyonoona olw'abakazi ng'abo, naye mu mawanga mangi nnyo temwalimu kabaka amwenkana, era yayagalibwanga nnyo Katonda we, era Katonda n'amufuula kabaka wa Isirayiri yenna. Era nate n'agamba n'oyo abakazi ab'amawanga munnaffe ne bamwonoonesa. Kale nno naga tunaawuliriza mmwe okukola ng'obi munange obwenkanidde awo okusobya Katonda waffe nga tuwasa abakazi ab'amawanga. Alinga bagadi noti balinga abatayiga ku bya Sulemaani bye yakola okuba nti munange bwafuna obutakkaanya obwaliwo olw'okuwasa ab'amawanga. Ebisajja w'amaanyi nnyo ne munange abakazi ne bamwonoona. Era omu ku batabani ba Yoyada mutabani wa Eriyasibu, ono kabona asinga obukulu munaffe atuliza, yali mukodomi wa Asunabalaati omukoloni. Nekkemiya agamba kyenava mugoba okuva wendi. N'agamba nti nno Katonda wange obajjukira ng'ayi Katonda wange, kubanga bayonoona obwakabona n'endagaano ey'obwakabona munnange ey'Abaleevi ne bagirikolaki, ne bagisaanyaawo ne bagirinnyamu. Bwe ntyo n'agamba nti bwe ntyo bwe nalongoosa munnange abantu okubajjako byonna ebyali eby'abannamawanga bonna, ne nteekawo munnange ebisanja by'abakabona n'eby'Abaleevi, era ku buli muntu munne ku mulimu gwe n'abeera ng'alina okuba nti agukola bw'atyo. Era n'agamba nno n'enkola n'entegeka olw'ekiweebwayo ekyenku, era mu biro munnange ebyo ebyali ebyateekebwawo n'olwebyo ebibala byonna ebibereberye. Era agamba Mukama Katonda onzukiranga munnange okunkolanga obulungi. Kakati munnange oyo ani? Nekkemiya watyo wagamba yogugwe alinga kati agukoze, tasigadde nga buli bamugamba nti naye kaya kufuuka kabaka wa Yerusalemi, bati akoze omulimu gwe muganda wange bano okuba nti agukola bw'atyo, era ye alina bwagutuusizza. Munnange mu biseera ebyo ensi emaze okuba nga etuuka etereera, bantu basa okuba nti beeyagana okweyagala. Era olwatuuka ku mirembe egyani egya Akaswero, ono kabaka yali munnange afuga obwakabaka okuva eri ebuyindi okutuuka eno Ewesopia, giyite Kush mu biseera ebyo, oba Ethiopia mu biseera bino ebyolunaku olwaleero. Munenge era yali ekigambibwa ng'afuga amasaza 127 manambirira, gali mayitirivu nnyo. Era munnange baga nti ku mirembe egyo kabaka Akaswero bwe yatuula ku ntebe y'obwakabaka munnange obwo bwennyini eyali mu lubiri olwali eri mu kibuga ekikulu ekimadanga ekya Susaani oba Susa, mu mwaka ogwokusatu munenge afuga mu kufuga kwokwo n'afumbira abantu abakungu bonna n'abafumbira embaga wamu n'abaddu wamu n'abakulu munnange ab'amagye agaba Obuperuusi wamupozi n'agaba Obumeedi, abakungu n'abakulu b'amasaza bonna munnange ayo baali munnaffe mu maaso ge. Kabaka kye yakola n'ayolesa munnange ennaku yali nnyingi nnyo, obugagga obwali buyitivu nnyo obwakabaka bwe, n'ekitiibwa n'ettendo ery'obukulu bwe obutasingika ennaku zonna ennaku nga 180 beddu. Alaga nti nno w'amaanyi nnyo mbeera bw'etyo. Era munne bagamba nti awo ennaku ezo bwe zaggwako, kabaka n'afumbira embaga abantu bonna abali awo mu lubiri lwe olw'e Susaani, abakulu n'abato, ennaku 7 beddu. Mu lujja olwali mu maaso g'ennimiro z'olubiri lwa kabaka waliwo munnange ebitimbiddwa obulungi ennyo munnange ebyolugoye olweru lwetubisemu kkala nga nnungi nnyo nnyini ddala, nga batimbye bulungi nnyo munnaffe, ebintu bya feeza, ebintu bya zaabu byonna biri awo n'amayinja aganyirira. Bakoze ebitanda ebyali ebya zaabu wamu ne feeza wamu n'amayinja munnange amaalirire aganyirira, amamyufu n'ameeru, aga kyenvu n'amaddugavu. Munaye ebyokunywa byali biyitirivu nnyo ddala awo, byagabulibwa era ne binywebwa ng'ebinywa byonna ebikompe byali bya zaabu.
ebinywerwamu ebyo byali byanjawulo nnyo nga tebifaananika munaffe atuuliza n'omwenge gwa kabaka kigaa nti nomune gwali mungi nnyo nnyini ddala era nga n'obugere bwa kabaka bwali bulaga nti ebyaddala amazima gennyini alina kyakoledde abantu be. Okunywa ne kuba nga kwali muyitivu nnyo era nga amateeka yo gaali kabaka agabudde mwenna munywa, era tewali omunange ayinza kumwenga munange awaliriza kubanga kabaka byali alagidde bwatyo nagalina omugere maaso mbere nga munywa. So abaami bonna ab'omu nnyumba ye bakolengayo batyo bannange, buli omuntu yenna nga bw'ayagala kabaka alagidde. Nabo bonna newankubadde nga wali muddu wali okubanga olina okunywa n'okulya kabaka alagidde. Munnange ne kaddulubaale twogako omukazi wa kabaka amayiddwa nga Vasuuti, naye munnange teyalutumira mwana era naye yafumbira munnange abakazi embaga mu nnyumba ya kabaka Akaswero. Tugenda mu maaso muganda wange, tukyali kuki Yerusalemi, tukyali kuki ku Bayudaaya wamu n'Abafirisuuti. Munnange mu biseera ebyo n'Abagereka Vasuuti naye talutumidde mwana naye afumbye embaga abakazi bali naye abagabule mu lubiri oba mu nnyumba ya kabaka Akaswero. Munnanga ku lunaku olw'omusanvu naga baanywa ne baalya ennaku 7 bali mu kunywa. Olunaku olw'omusanvu omwoyo gwa kabaka bwe gwasanyuka ennyo olw'omwenge omungi ennyo, kabaka n'alagira, yalagira Mekumaani, Bizuusa, Kaluboona, Biguusa, Alaguusa, Zesaali ne Kalukaasi. Bano no muganda nga tuyiza bali abasajja omusanvu abaali abalaawe ngera baweerezanga munnange mu maaso ga Mukama Akaswero ono kabaka. Bakulawanga lwa nsonga oyinza okwerigira munnange kubali ku gundi kuba kaddulubaale kubazaana ali munnange bano abalaawe omusanvu be balinga baweereza mu maaso ga kabaka. Munnange kabaka yabagamba balete kaddulubaale Vasuuti, kaddulubaale we bamulete mu maaso ge. Kabaka amaze okutamiira anywedde bulungi gumukutte ng'enkola bwe yali bamuletere kaddulubaale mu maaso ga kabaka ng'atikkidde engule y'obwakabaka ayolese munnange eri amawanga gonna ag'abakungu obulungi kaddulubaale bwe yaliko, kubanga kigambo byaddala kaddulubaale bwe yali mulungi nnyo munnange okutunuulira. Mune mu biseera ebyo kaddulubaale Ayita kabaka atuuzizza abakungu okuva ebule n'ebweya bonna n'abakopi batunudde, abaddu bali abo bonna balaba kabaka ayise omwenge omukutte ku lunaku olw'omusanvu babise ku nkomerero y'emikolo ate abakoledde munnange embaga eraga nti yasinga amaanyi mu bitundu byakola ki byakulembera amasaza gonna ago 127. Mune kabaka ayita kaddulubaale mukazi we, jangu otambulemu wano yolese emisono abantu balabenga bwe nalonda. Mune kaddulubaale Vasuuti olwamutegeeza kabaka amutumidde bana abasajja omusanvu abalaawe namugajja mu kabaka akwetaaga geno zinyemuko ku bantu itewo ko abantu balabe kabaka ekimyula ki. Mune kaddulubaale Vasuuti yagaana, mune yagaana okujja nga kabaka bwe yalagira. Era munnange kabaka kyava asunguwala nnyo. Just imagine obeera ggwe kabaka atudde agenda kweraga nga omukazi gwalina asinga obulungi mu nsi yonna, ensi yonna erinza atumidde omukazi aganye okujja. Kabaka asunguwadde era ekiri kiga n'asunguwala obusungu ne buba buyitirivu nnyo. Era kabaka kyeyakola kwe kubanga mulinga agamba abagezi munnange abategeeranga ebiro bino kubanga yalinga empisa kabaka atanakola kintu kyonna yebuuza ku bakugu mu byamateeka wamu n'emboozi n'emisango. Kati n'ababuuza kaddulubaale ono kuba ekyakoze kaddulubaale tugenda mukolera ki? Answazizza nnyo nga nze kabaka munnange abasajja abaali okumpi awo kwaliko Kaluseena, kwaliko Sesaali, kwaliko Adumaasa, kwaliko Talisisi, kwaliko Meresi, kwaliko Maruseema, kwaliko Memukaani n'abakungu omusanvu ab'Ebuperuusi wamu mpozi ne Bupeedi. Munnange bano babeeranga mu maaso ga kabaka awo wennyini, era baatuulanga mune ku ntebe ez'okumwanjo mu bwakabaka. Abo munnange bamuddiriranga era okusinza ku mateeka nga bwe gaali galina okuba gatambula gatyo, bagamba bennyini banaga okuba ali munnange beeruma n'omukaawo ne bagamba tunaakola tutya kaddulubaale Vasuuti oyo kyakoze, kubanga kyakoze ebyaddala takoze ekyo munnange kabaka Akaswero kyamulagidde okukola. Bwamutumidde abalabe bagende bamuyite mule ekyakoze atuswazizza nnyo n'ensonga tulina okuyiya amagezi
nga kabaka bwatubuuzizza. Munaye mubo omusajja omanyiddwanga Memukani n'addamu mu maaso ga kabaka n'agamba nti nno Vasuti kaddulubale kyakoze tanyoomye kabaka yekka, wabula n'abakungu bonna n'amawanga gonna agali mu masaza gonna aga kabaka akasolo gatwala. Naye kubanga munange ekikolwa kino kyakoze ekyakaddulubaale kyakoze, era tukime kijja kwatiikirya kibenga kiyitire ne mu bakazi bonna bajja kijja kutuukayo batandika okunyooma babba baabwe mu maaso gaabwe. bwe kinaawulirwa nti kabaka akaswero yalagira Vasuti kaddulubaale osomeyo okuleetebwa mu maaso ge naye n'atajja. Abakazi banaawulira ekyo bajja kumeramu amampaati gali agagoloza omukadde nga n'atambula, banake nabo okuba ndi banyooma babba baabwe. Munnange omusajja n'agamba nti ku lunaku luno abakyala ab'Ebuperusi banaawulira saako n'abeeri mu Bumedi abawulidde ekikolwa kino ekya kaddulubaale era kimanyi nti bakiwulidde, bajja kugamba nti bwe batyo abakungu bonna abakabaka tusooka ne bajeemera. Naye kali walibawo okunyooma okungi ennyo wamu n'obusungu. Era naga nti kabaka bw'anaasima bw'atyo alaalika ekiragiro kya kabaka era kiwandiikibwe ne mu mateeka ag'Abaperusi bonna n'Abameedi bonna kiri munnange okuba nti kikola ki mukijja nawo kiteekebwe mu kiwandiiko bulungi nnyo kirage nti no Vasuti kaddulubaale aleme okujja nate mu maaso ga kabaka akaswero, tikisoboka kubeera ekyo. Era n'obukulu bwe obwa kaddulubaale kabaka abuwa omuwala omulala amusinga obulungi. Bawa kabaka amagezi kati, bawa kabaka amagezi n'agamba nti no banaabawo okubanga balaalikiddwa mu mateeka, etteeka nga lya kabaka bulungi nnyo era nga yalireese bulungi nnyo, abantu babe nga bayitegedde muwa kabaka bere nga libunye wonna kubanga bunene nnyo nnyini ddala. N'agamba nti wekinatambula ekityo abakazi bonna banasangamu ekitiibwa babba baabwe abakulu wamu n'abato. Munange ekigambo ekyo ne kisanyusa nnyo kabaka n'abalangira bonna, era kabaka kyeyakola n'akola ng'ekigambo munange eky'omusajja ono amanyiddwanga Memukani bwe yali amaze okuba nti akyogera, kubanga kyeyakola nanga kibeere bwe kityo n'aweereza ebbaluwa mu masaza gonna aga kabaka, era mu buli ssaza ng'empandiika yali bwetyo bwe yali ne bawandiika bulungi nnyo ddala mu lulimi lwe bategeera, abantu bategeera bulungi ennyo. Buli musajja yenna naga nti buli musajja yenna afugenga mu nnyumba ye ye kennyini, era akiraalika bulungi nnyo nga kiralikiddwa mu lulimi buli muntu wategeera, buli omwana nebekuba nti yeekwasa. Naga nti n'abakyala ajeemera atya kabaka tekisoboka, n'abagereka omulamba tekisoboka. Etteeka liyite nti buli musajja alina okuba nti afuga mu nnyumba, teri kumunyooma, teri kukola kintu kyonna. Munnanga oluvannyuma lw'ebyo obusungu bwa kabaka akaswero bwe bakkakkana bwe batyo n'alyoka ajjukira Vasuti n'ekyo kye yakola n'ekyo ekyali munnange ekimulangiriddwako. Naga nti pozi nagambye ntya naye si ekiwa ekiragiro kyonna okuba nti munnange abasajja abakazi tebaddemu okunyooma abasajja abo abaddu ba kabaka munnange atuuliriza abamuweerezanga ne bamugamba nti nno bamugabe bati bali abalina amagezi nti kati kabaka mwachi ogenda okuba nti okola tugenda kunoonyeza abawala abato abalungi abatamanyi musajja n'omu. Ojja kunonamu omukazi asinga obulungi asinga n'oli Vasuti obulungi ojja okuwasa. Era kabaka munnange aga nti atekewo abanywe mu masaza gonna amasaza galinga gere maso kwati afuga 127 agombwa kabaka bwe bakuŋŋaanyize munnange abawala abato abalungi ennyo ddala bakonze mu kibuga ekimanyiddwa nga Sosaani mu Lubiri mu nnyumba y'abakazi munnange bakwasibwe Kegayi. Ono Kegayi yali musajja omulaawe owa kabaka era nga ono yalinga munnange omulimu gwe omukulu mu Lubiri gwali gwakuumanga bakazi, yalinga kuuma bakazi ba kabaka era ebintu byabwe ebyokwerongoosa byonna bibaweebwe. Owulidde abaana b'ema amasaza bagenda kubanga bakuŋŋaanya abawala balungi ku kyalo bonna abatalabanga ku musajja babakuŋŋaanyizenga mu nnyumba wali mu Lubiri mu kibuga Sosaani, babakwasa omusajja ono omulaawe amanyiddwa Kegayi abakuume babawe ebikozesebwa ebyokwerongoosa berongoose. Kabaka agenda kulondamu nate omuwala agegera ofuuka kaddulubaale.
bagamba nti awo omuwala kabaka gwali siima abe Nnaabagereka mu kifo kya Vasuuti ade Kadulubaale. Ekigambo ekyo olwakyogera bwe kitu nikisanyusa nnyo kabaka era n'agaana okigende mu maaso mukikole nga mukirowoozezza. Munnange mu kaseera kennyini wuliriza ekyagenda mu maaso. Waliwo Omuyudaaya mu Susaani mu lubiri erinnya bamuyitanga Moludekaayi. Moludekaayi ono muganda wange atuwuliriza yali mutabani wa Yayiri. Yayiri yali mutabani wa Simeeyi. Simeeyi yali mutabani wa Kiisi. Omubenyamini kitegeeza ati noono kkiriza obagaana yali mu Isirayiri. Eyajjibwa mu Yerusalemi mu kibuga kiri wamu n'abasibe abaatwalibwa munnafu abaatwalibwa awamu ne Yekkoniya kabaka wa Yuda w'omujjukira gwe baakwata kabaka Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni gwe yatwala n'amusibira eri mu Babilooni ow'omujjukira. Kati munnange musajja mukulu ono Moludekaayi yali mu lubiri olwo lwennyini olwakabaka omuyiddwa nga Susaani mu kibuga. Munnange Moludekaayi yalera Kadaasa. Kadaasa ono yayitibwa nga Eseza muwala wa kitaawe omuto kubanga tiyalina kitaawe newakwadde nnyina. Era omuwala ono yali munange mulungi nnyo munange kaalaala. Era kigambo munange atuwuliriza maama we ne kitaawe munange bwe baafa Moludekaayi kye yakola n'amutwala okuba omwana we ye nga ye amuzadde era n'amukuza bw'atyo. Munange olwatuuka ng'ekiragiro kya kabaka kimaze okuba nkiyita n'etteeka lye nga bwe lyawulirwa wonna wonna n'abawala bangi nnyo munange bakuŋŋaanidde munange oli Esusaani mu lubiri ne bakwasibwa omusajja balina nga Kegayi gwe naggambeko oli omulaawe. Awo Eseza ne munne n'atwalibwa mu nnyumba ya kabaka n'akwasibwa Kegayi omukuumi w'abakazi. Munnange awo omuwala ono gwe twogerako yasanyusa Kegayi ng'amulabyeko bw'ati era n'afuna ekisa munange gy'ali era n'amuyisa bulungi nnyo era n'ayangwa munange okumuwa n'ebintu byalina okuba nti akozesa ebyokwerongoosa wamu mpozi n'emigabo gye nga gyali yalina okuba nti bawala munange abawala abo. Munnange wabanga bakulonzeeyo mu masaza eyo balina okukutwala wali kabaka wanaakusanga balina okuwa ebyokwebyula ebyokwefaako byonna byonna. Era munnange ye kye yakola n'amukwatirayo n'amujja n'amwawula n'amutwala n'amwawula n'amujja ku abawala omusanvu abagwani okuweebwa munnange ekitiibwa ekyenjawulo n'abatwala abalina okuba bagendako mu nnyumba eya kabaka. Ono yarabanga abawala abalungi n'abaawulamukko era kigambibwa nti nno yamuyingiza mu kifo munnange ekyasinga obulungi ennyirira mu nnyumba y'abakazi. Kabaka yayitamu nagano balungiko bano ate basuse ku bali ani amutwala mu nnyumba ennungiko erimu abakazi abaali abalungi. Munnange Eseza ebyaddala yali tategeezanga abantu bonna byalinga abeera nabo newankubadde ekika kye kubanga kiga nti no Moludekaayi ono bwe yatwalanga kitaawe omuto yali yamukuutya munnange obutabaako kyayogera n'ekimu ku biki ebimukwatako. Naye tumaze okitegeera of course baali Bayudaaya baali baana ba Isirayiri. Era Moludekaayi munnange atuwuliriza n'ayitanga buli lunaku mu maaso awo ag'olujja olw'ennyumba y'abakazi okumanya Eseza bw'ali era n'ebimukwatako. Munne bali mu kwetega abaana bali mu kwetega kabaka ajje alabe ayagala mugwa n'afuula Nnaabagereka Kadulubaale. Munnange awo olwa buli muwala lwatuukanga era mu kutuuka biki ebyagenda mu maaso okuba nti munnange ebibeerawo kabaka agenda kujja munnange akole ki yeroboze. Kabaka abeere nga asookuba nga alaba kabaka asookuba nga alondako kubanga alina okuzzaawo. Ewavudde Vasuuti oli anyomye kabaka walina okuddawo nate Nnaabagereka omulala Kadulubaale. Mu kuddawo basolezza abawala mu masaza ga kabaka gonna 127 abawala embeerera batabanga omusajja ina babaleete ew'omusajja omukumi w'abakazi ba kabaka abakoleko babawa obuloosa obuwoowo bakoleko kabaka agenda okusanga ng'oli tayaali tomanya akalulu kayinza okukwatira awo n'obeera nate n'ofuuka Nnaabagereka wa kabaka. Mu mbeera y'emu tulabye nate kabaka si Muyudaaya bati mulimu omwana Omuyudaaya mulimu omwana Omuyisirayiri
mulimu omwana amayiddwa nga Eseza munnanga atuuliriza naye y'omu ku abo kitaawe omuto eyamukuza Molodekaayi amugambye ke kaseera mwana wange ojje tomanya tuli mukuzawo kye bayita obwakabaka bwa Isirayiri tuli mukuza Abayudaaya kyekyaddi yamuganda ng'atuuliriza obudde bwatuyitako bamaze okuba ne babawula abaana bagenze mu bisenge kabaka agenda kujja kabaka analonda ani Isirayiri eneddawo oba nedda obwakabaka bwenaddawo oba nedda nga bulijjo omulangira Kalemege gange mbagalizo bingi byereere singa nete onaku naddako mube bulungi mweraba.